Nansazi Caroline, nga nviiridde Kiwatule, woman councillor LC3, nga mpainese forms zange ku kitebe kya NUP, nga nsaba kadi ya NUP, naye ng'ensonga endeese y'abavubuka n'ebyensanga okunyigirizibwa mu by'okusoma, kubanga ndi mukyala musomesa, era nga nzize nga nkimanyi nina amaanyi, nina obusobozi okulwanirira abavubuka b'Ekiwatule, abakyala b'Ekiwatule bonna, bamaama, era nga mmanyi ekitiibwa nga Mukama atufatiddemu tugenda kiwangula. Era nga nze nga mbasuubiza ngenda kubakolera abantu bange ab'Ekiwatule. Temugwamu maanyi, bavubuka bannange, abakyala, bamaama mwenna, ndi wano ku nsonga zammwe nga Mukama atutereddemu obwangu. Process ogisanze otya? Process ebadde very nice, bankutte bulungi, banyaniriza bulungi, era ekyo kitambula bulungi. We are very okay, everything is well planned nga nakibadde nkisuubira. Oyagala tuwa luzungu? Ninga otunda bubi njala. Otunda bulungi, tunda ng'enfunayo. Abafuuka wakulonda. Mwami kikumi kya dola. Yes, please. Which position are you applying? Come to make sure that I fill the vacant position. Honorable, you're welcome. Thank you so much. Erinnya nze Nakawunde Saala Kimulanda. Nzize olwaleero ku kitebe okukomyawo empapula eziraga nti neetaaga okwesimbawo ku kifo ekyomubaka omukyalo wa Mpigi District. Empapula ezo nazipickinga last week, kati nzikomezaawo ne academic documents zonna, era nkakasa nga nja kuba omu bagenda okulowoozebwako mu nnyo akeekizo. Nali mu disitulikiti ya Mpigi emabegako nga ndi mu kata ya NRM, nenkola ebintu bingi, naye byonna byonna bye nakola bwe nabikomya we bikyali tebyeyongerangako. Ndabira ddala nga abantu bange tebafunye services zebandibadde bafuna ku mubaka. N'olwekyo nsaba Bannampigi baddemu banteekemu obwesige, ate nzireyo mbakiikirire, ate era n'okubasakira n'okubaweereza obulungi n'okubateeseza okuyimirira ku magulu noyogera ensonga eziba ziruma abantu. Lwekyo nja kubeerawo ku lw'abantu bange, Bannayuganda bonna. Ogenda kuziba. Bulamu ey'eggwanga gye tuliko ey'ebyokulonda, twali teeka litumenye tusobola poliisi kutuwa bukuumi, so si kuba teargas na kutulugunya. Tusaba gavumenti emanye nti olanyigiriza ennyo abantu, abantu bedde banyiivu, ensi eno nyiivu. Uganda nsi y'abavubuka, abavubuka banyiivu, twala bakwata n'obwegendereza, naye ndaabanyigiriziddwa nnyo, bananyigirizibwa ennyo, ebinaava mu Museveni tabuuzanga kintu kirala n'abantu. Estimation y'abantu b'omwaka w'omwezi, estimation. Ebyo tujja bibanga.